olunaku olwaleero ayagala amazima malayo odieno awulira nga toyagala mazima ng'oyagala kukyamuukiriza na bulimba odio gireke nkimanyi abamu muyinza n'okwanfollowinga omukutu guno naye gwayagala amazima okutegeera n'okumanya malayo odio y'olunaku olwaleero leero tetugenda kukyamuukiriza tugenda kwogera ensonga semasonga ensonga mu nsonga osobole okuba ng'ozinnyonnyoka bulungi ampuliriza Gen.Muhoozi Kanyeirugaba y'omu ku basajja kugamba abazimbye erinnya lyabwe oba be bazimbidde erinnya kuba sijja gamba nti nno alizimbye sisuubira nti nno w'amaanyi ali waffe okuzimba erinnya lye wabula bamuzimbidde erinnya nga tutandikira ku madaala n'enkuzibwa gy'abadde akuzibwamu naye byo si bye ebyandeese Gen.Muhoozi ne Balamu Barugahari bali mu nteekateeka namutayiika enteekateeka ezirumbagana Robert Kyagulanyi Ssentamu abawagizi be abali mu diaspora era nga amawanga agali ku bwerinde ennyo oba abawagizi abali mu mawanga gano Dubai, Bungereza, America, Canada n'amawanga amalala bannayuganda abali eyo mwenyweze bwe ziba ssente mugenda kuzirya kubanga bateeseteese bisawo okujja okulaba nga babanyiga akasente mwesonyiwe Robert Kyagulanyi Ssentamu dwaki kubanga balabanga Bobi Wine mumusapotinze nnyo ne ssente muzimuwa nnyo buli wabaawo obwetaavu mukwata ne muwa kakati basazeewo obwanga babuwolekeze mmwe bannayuganda abali mu mawanga ageebunaayira okulaba nga babajjako okwagala n'okutegeera Bobi Wine yaani n'awamu okwongera okulaba nga bamunafuya okulagira ddala nti takyalina maanyi takyalina yadde enkizo mu byobufuzi bya Uganda n'okulaga nti talina kyasobola kukola bali abasajja abaali abasirikale baalemwa kati Bobi Wine omudongo ayinza atya okuba nga asobola okuggyako Gen. Museveni era nga enteekateeka zino Gen.Muhoozi Kanyeirugaba Balamu Barugahari be bali mu nteekateeka zino era bannayuganda abali ebweru w'eggwanga ssente muzirinde Balamu yabagamba dda nti bateeseteese bamanyi kigenda bakositinga ssente nnyingi nnyo naye betefuteefu okuziteekamu ampuliriza njagala kwongera kubanga nkutegeeza wadde sinnaba kubanga nkubuuzaako omukulu amanyiddwa nga Gen.Muhoozi Kanyeirugaba yalowooza nti Bobi Wine amaanyi ge bazungu be bamuwa era akimanyi bulungi nti abazungu singa naye agendayo ajja kusobola okuba nga anafuya Kyagulanyi Ssentamu abazungu balekeraawo okuba nga bamusponsalinga bamusaamu ssente ye bw'alowooza oba bwe balowooza nti Bobi Wine ali ku sayidi y'abazungu kakati agamba kangendeyo nsooke naye muvunze kintu tukirinnyemu eggere tulabe gy'anaddamu okujja amaanyi tugenda kuvaawo twongere okuba nga tutegeera ebintu bingi Uganda etambula ne tuli wano ku mutimbagano tufokasinze ku bintu ebitalina makulu ne tuleka ebintu ebirina amakulu biyitewo era olwaleero njagala owulirize biki bye tufokasinzeko ebitalina makulu na biki bye tulese bye twandibadde twogerako olunaku olwaleero okusobola okuba nga tuddusa eggwanga lyaffe oba oliawo tulifuula ery'enkizo ery'enjawulo n'okuggyako oba oliawo kale ambaanirizaako bassebo ne bannyabo mwenna gye musinzira okuba nga mutugoberera abali mu bitundu by'ensi eby'enjawulo
Bannayuganda bambi mwebale nnyo mwebalire ddala bannayuganda bagoberera omukutu guno nga muli mawanga mwagenda kunoonya 10 mwagenda kunoonya rupiya mikwano gyange mwebale nnyo mwebalire ddala eno ye DPTV Uganda of course mbeera Sajime abeera okubanga mbatuusako ebintu ebyenjawulo olunaku olwaleero njagala tutambule tulabe biki ebiyinza okubeera diversions ziri ku mitimbagano nga ffe ze tufokasinzeeko ne tulema ebintu bye tulowooza nti oba oliawo bye byandibadde ebyamakulu okubanga tubyogerako mu kiseera kino ampuliriza nja kusaba sokuwa video yaffe like mu ngeri yemu eyakatwegattako genda maaso n'okubeera ng'osubscribinga bingi byotajja kubeera ng'osubwa nzikiriza nkujjukize nti gwe wenna anyumirwa firimu z'ebinnayuganda genda ku kibanja kyo ekya YouTube ajjuzaamu ebigambo bino Bogawood Films Uganda kuliko firimu z'abannayuganda zojja okuba ng'olaba ezinyuma ezakabi ezakalibonde kale nno agendayo nawe osobola okuba nga ozirabako njagala tutandikire wano amawulire mangi agagenda maaso n'okutambula around the social media mangi nnyo era gwatuwuliriza oyinza n'okuluma omutwe ono aleeta kino oli aleeta kiri wabula amazima amatuufu gali ki twandiba tulaba amawulire nga mangi wabula ng'ate tulabiramu agateetaagisa nga tulaba ebiteetaagisa ne tuwambagatana nga tuwambagatana n'ebiteetaagisa ne tuleka ebituufu ebyandibaddewo katusooke tuyite mu mawulire agabaddewo tusooke n'erisembyeyo tulina ebintu bingi mu Uganda nga Al-Shabaab yakamala okulumbagana amagye g'eggwanga Uganda mu kibuga Mogadishu wali bannayuganda 10 oba abasukka batutegeezezza 50 gafudde nenzijano nenkugamba gavumenti bwe kugambanga nti nno abantu 50 bafudde gwe teweemenya just multiply by 3 ofune figure entuufu kakati amagye g'eggwanga nga gali eyo abannabyabufuzi abamu nga bali mu kwogera ku nsonga z'amagye gano bagamba abakulu nti lwaki oba oliawo temukwata abaana baffe ne mubajja mu bintu ebitagasa ife essira bannayuganda tusinze diteeka ku palaso na alien skin mu kiseera nga bannayuganda ezo diversions mu kiseera nga bannayuganda abaana olutalo babika amawulire g'okufa kwa bannayuganda abayitirivu abafiiridde mu lutalo oba mu bulumbaganyi bw'akabinja ka Al-Shabaab mu kiseera ekyo ne baleeta etteeka ery'ebisasiro oba ebisiyaga kakati fokasi nayo tugitaddeawo era lwaki oba oliawo gyajjidde mu kiseera ekyo mu kiseera nga bannayuganda bali mu kubuuza ebibuuzo gavumenti kiki kye munonanga mu ntalo ezitatuyamba kubanga amagye bagalagira kuuma nsalo omuntu agenda okutuuka munda aba ayise ku nsalo kakati mwandibadde mukuuma ensalo ebyo byonna nga biri awo bannayuganda tetubifuddeeko ebyokufa kw'abajaasi b'eggwanga ne gavumenti okuba nga erumbagana nakugamba eri Congo eri Somalia eri wano e Sudaani buli wamu etaddewo amagye kakati ekyo tetukifokasinzeeko tufokasinze ku alien skin ne tufokasinga ku bisiyaga lwaki bize mu kiseera kino awo nze naawe mu ngeri yemu tubadde n'ebintu ebitambula mu nsi bingi FDC gye buvuddeko yavaayo neepiininga gavumenti n'ekigamba nti kyekiseera mubuulire eggwanga lwaki mutwala abaana b'eggwanga ku mawanga okubasizaayo ife bannayuganda abasinziira ku mutimbagano tetulina na kye tutaddewo mu kiseera nga bino byonna bikyagenda mu maaso ampuliriza tulina ekirala ekizze ye Andrew Mwenda n'akabinja nga Fox Odoyi kitegeeza n'ebisasiro bikyayina akaseera okubeerawo kubanga kakati tumaze babiisizza tumaze bataddeko omukono
tuwogedde Alien Skin Palaso babaddewo kakati tuddako Fox Odoi ne banne Andrew Mwenda bagenda mu kooti nekino mukijjukire nakyogerako dda neŋŋamba mwami Museveni agenda kujja wano agende maaso n'okuba nga asayininga abigobe ne bw'amala okusayininga era bagenda kujja balikube n'ekyo nakyo kiyinza otuliira obudde ebyo byonna oba oliawo tebituyamba nnyo. Njagala nveeyo eyo ku bintu bye tufukasinzeeko ebitalina nnyo makulu ne tuleka ebirina amakulu. Njagala kutuuka ku Generali Muhoozi Kanyerugaba ne pulaani oba oliawo etandikiddwawo oba eri mu kubangibwawo okulaba nga Robert Kyagulanyi Ssentamu tutuuka mu kalulu ka 2026 nga taliiwo, okubeerawo ng'omuntu nga waali naye ng'ensi tekyamulaba ng'ali serious mu by'obufuzi era ng'ensi tekyamulaba ng'alina olugendo. Kino nno tekitandise kati bali mu kikola ne munda mu kibiina ekya National Unity Platform. Enteekateeka zonna z'oli mu kulaba ezigenda mu maaso, abductions, okuwambibwa kw'abantu, okugenda maaso, ebintu bingi ebitambula byonna byoli mu kulaba. Abana NUP tebabakkiriza kuba nkuŋŋaana. Nobert Mao alese ali mu kuleeta kiteekateekaawo esimanya travel ban, banaye mukkirize travel ban ya Robert Kyagulanyi Ssentamu yekka era bakirambise bulungi nti nno buli waafuluma ayogera ebintu ebitali byansa ebitayamba ggwanga mu kifo kye yandi promotinze eggwanga n'alaba nga batuwongera obuyambi. Kati nno obuyambi tukyakaaba oba babadde bakaaba Robert Kyagulanyi Ssentamu n'ebigambo ebikawo kiro mususa bagenze mu kisiyaga America Bungereza obuyambi mania ne emye okusinziira ku kiwandiiko ekyafulumye okuva mu ofiisi ya President Joe Biden kiraga nti obuyambi n'ebitongole obwa AIDS n'obuyambi obulala mania ne emye. Kakati bano ba Nobert Mao focus bagitadde ku Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mumanyi lwaki? ne Gen.Muhoozi yekka yasuula omugaati agusuula atya? Ayina obuwagizi, bayina kukola ki? Buli we bateeka enkuŋŋaana kubakuba. Kakati basazeewo batwale omudidi gw'ensimbi kuba bagulina mungi baguleete mu diaspora balabaka akajanja ke mulina Bobi Wine His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu oba munaddamu okubanga mubikaayana mubiwoggana era mwerinda abanaalya ssente abayabayaba b'emitima mugenda kulya zo zijja. Kakati omukulu ono agamba n'abazungu bano balabika Bobi Wine balina engeri gye bamuyisaamu olusimbi. Kakati naye alumbye yeetuukire asooka ayogereziganye oba alowooza agenda kwogereziganya nga bwe yayogereziganya ne Kagame mu Rwanda. Bano nga bo balala simanyi naye nga of course enteekateeka zo weeziri njagadde ozimanyeeko nakugambako gye buvuddeko wali emabega naye zino zirabika nga ziri confirmed bulungi nti bateeseteese okulwana Robert Kyagulanyi Ssentamu ne mawanga ag'abakyerupe mawanga ag'abazungu era nga bagamba eno yengeri yokka gye basobola okuba nga bakomyamu Robert Kyagulanyi Ssentamu okubeera nga alinyirira okugamba alinyirira bo lye bayita eddembe lyabwe ery'okubajja mu buyinza kubanga buli wagenda eyo bagamba naye nga bwe yasalawo agambe nti kakutule buli kasuwa kabawa ssente. Kakati nno mukwano gwange nabo bagamba katugende tumulwanyise tulabe bwanadda atuvuganye nga tayina ssente. Kakati bya tit for tat bagamba tetumulekera ne kano ngenda kasembyayo wabula nga mbajjukiza mu video yaffe like mu ngeri yemugenda maaso n'okubeera ng'osubscribing eyakatwegattako kano ngenda kalekayo. Kengenda okulekayo ye Gen.Muhoozi Kanyerugaba. Bino byonna nga tebinna bagenda maaso ne byali mu kutegeka oba bye bategeka. Ekituufu kiri nti togenda kulembera Uganda. Guno muzannyo kabadi. Gen.Muhoozi ngabo
ekuumidde taata waayo mu buyinza. Mwenna boogera mwogere ku Muhoozi taata agende mu maaso. Lwaki sibateera wano? Mukama Katonda atakuumira mpeera abankumire mbeere bulungi. Peace.